Ngera twagala obategeeza nti presidenti wa mwaka biri abiri mugumu amaze okufunika era nga omukolo gwe twolekera kakati kwe ku omwambaza the National Amateur Musical Belt nga akabonero akalaga ali omukolo gukolebwa banne benyini nyini nyini baba bamudekoratinga bwetuma naye nga situnatuka climax eyo basooka bonna ne babeera omutendera oli kwabawandukidde bwe buzito ate era bwabeera asobodde okukola ki okubeera nga azitowa n'olwensonga eyo badiliyana agenda okusooka okubeera nga abasoma abasose okuvaako the round of 66 abasose okuvaako mwenna buli omu akunyulula ku nsawo y'omuwanguzi n'abeera nga akunyulako ekyenkana bwe kiti abaana bali mu ssanyu okuva obufi era buli bamu oluba okugira banne bamukubirako mu ngalo ova naawo tuliyana Neimbira yange ngatuliru tuliru no Neimbira yange ngatuliru tuliru no nga banne abeekwasiza ebbaasa zaabwe awatandikiddewo obwa pulezidenti bwe obwa 2021 omwana afuna ebbaasa eyaffe eyekisawo ate n'afuna n'ebbaasa eya sponsa we olina kwabuka ne basa ya vice president DJ Pade tunule eri obeere ng'olabika DJ Pade n'abeera nga mwana muwala Totobaza ali powered by Chief DJ Pade era yebaasa Yeah.
chief ntege to yanze sebo Magufuli. Yari Magufuli.
kakati tugenda ku vice president. Okay, vice president afuna time zitu ebasa java batakulete yoko. So vice president. Vice president, aye basa nene kuba mu sauta nengira byange atera ne basa the one chief freedom about the sponsor. President wa mwaka mchuzi mwaka chikozi 2015 ta 2015 walikuwa kuna mwaka ogoku ogoku mwaka ogoku bili oba the red president mchuzi wewe bali nyo mukubire ko mungalo yeah mwanzo makedo yo mugu wagizi nyo ne batubagana ile ya makedo. Now this is to check sawo chomu wanguzi. Okay, akato ugenda kumera ngo chambala muko mwambazi wano musipyo kugutekedo chambale ngako bwana chizito kwanyo sikyo bora bora tachikuba bozibamba kulanga nto ndiyo sendise kwa platform kwa tas kale tweteke ne popaz tweteke ne popaz tujya kubanga kuyimira ko Nobanga, what did I even get up with you? Congratulations. What will you make of it? What will you be that be a family? Okay. Over now, ladies and gentlemen. Actually, now a son of crowning Mwana Mwala.
Katumira, tula president we siene nga yange, biri abiri. Kakola bwe tuti making a sure buli muntu nti oli safe Kajimira question oyo mulaba ekimubeza wa making a sure ndi nobanga situli safe ndi wali kali na ali na mwana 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 Management Radio Simba, Makozi Banafe,